Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ekitiibwa n'ettendo bidde eri Allah subhanahu wa ta'ala asobozesezza okunkomyawo nga ndi mulamu. Mpulira essanyu mu mutima, mpulira okuba nga nzuukidde. Ekintu kijja kuva ku ntobo y'omutima gwange. President WFDC, ba member ba parliament, deputy road mayor ne team yonanga bwe babatulaze wano, bannange mwenna abali wano okunnyaniriza, bannayuganda mwenna gye muli, mwebale essaala zammwe, mwebalire ddala. Kizibu okukikkiriza, ne njagala statement eno mugikkirize nga njijja kuva ku ntobo y'omutima gwange. Mpise mu bizibu bingi mu nsi muno, nga bwe tubeera ffenna tulwala, naye ku luno ekyangwako Allah yakimanyi. Nasooka ne nfuna obulwadde bwe sijja genda mu nnyo obwa allergy gye bayita acute anaphylaxis, ne mbezesa mu bulamu obuzibu ennyo. Era badokita bangi be nasooka okulaba, aba ENT, ear, nose ne throat, ne bandaga ebintu bingi, triggers ezireeta allergies ezinza okundeetera obuzibu eyo, ng'ebintu bingi sisobola kubimalayo. N'ebimu ku byo in fact bangamba pollen, bangamba obuntu buno obuva ku vacado buno bwennyini buno, ne bangamba molds, tebangamba ebintu nti oba ebi pamba obuwoowo perfume ne zino sanitizers neki, nebagamba obwo bulamu nabubeera mu ntya. Ekyo nga nkyaguluba nakyo, embeera neetabuka, ne nfuna okulumbibwa okw'amaanyi okwajja mu mawuggwe. Era bwe tugenda mu ddwaliro e Lubaga, ne bampa ekitanda bangi temwamanya. Namalawo ennaku ze namalawo, ne nkubira Dr. Kiza Besigye ne mugamba, Dokita obulamu bugenda. Dokita yagamba kiki, najja emisinde n'akwatagana ne iddi w'eddwaliro Dr. Sekitoleko n'abakugu bonna, ne bakola kyonna ekisoboka. Baakola kyonna buli kimu ekisoboka
okulaba nti babako kye bakola okutaasa obulamu era mbeebaza. Sinza kuyita mu bye baayitamu naye eddwaliro Lubaga lyonna baakola kyonna ekisoboka mu ngeri yonna. Waliwo consultant ow'amaanyi ba doctor tebaagala boogera naye Dr. Mutachi Lwali Lubagawo ne ttiimu ye, Dr. Matthew Ssenyondo ne ttiimu ye baakola omulimu gwonna. Ne nfunamuko ku buweerero nayere embeera ne yeeyongera. Ne bawa advice nti nnina okulaba gwe bayita pulmonologist. Pulmonologist oba pulmonologist nga ye musawo w'amawuggwe. Kolo lwe nakizuula nti mu Uganda tulina batono ddala. Era ne nsooka nzire waka nga mpokya ne mbeerako wano abaasobola okumanya embeera baagimanya era bangi bajja okundaba wano naye abamu temwagimanya. Bamulaba bulabi kigenda mu maaso naye nga abamu temumanyi kigenda mu maaso. Dr. Besigye yayimirirawo nnyo n'asigala nga monitoringa. Njagala okubategeeza nti poa pulezidenti w'ekibiina kyange ne National Chairman bajja wano ewaka ne babeera wano mu mbeera yonna ne balaba ekigenda mu maaso. Njagala okubategeeza nti mu bakulembeze b'ebibiina Honorable Bobi Wine ne mumyuka w'empuuga nabo ne bajja wano okulaba embeera gye ndimu n'okukola kye baakola. Abasawo ne bamaliriza nga bagamba nti pulmonologist gwe tusinga okuba naye omukugu wano bamuyita Professor Waldria. Professor Waldria William ate musomesa e Makerere. Bantwala ewa Professor Waldria e Makerere. Mbanyonyodde ng'olutukwataganye ne ttiimu ewera. Honorable Muwanga Kivumbi taliiwo wano y'omukubo Honorable Segona n'abalala. Ebirowoozo ne tubikubaganyaawo ga tukoze tutya embeera nga bw'efaanana. Dr. Sozi ne Professor Waldria ne bakola omulimu gwonna ogusoboka. Dr. Sozi mbadde naye Nairobi oba akyaliwo tuzze ffenna mbadde njagala omubalaga oyantambuliddeko buli wamu e Nairobi. Naye oyo bwe bakola ne Professor Waldria e Mulago bagamba ekyetaagisa kati examination yesingawo naye ebyuma ebisobola okukola ekyo tusobola bijja Nairobi ng'olwo embeera yeeyongera. Omukambaka mubake n'ebirala nga mbitegeera ng'embeera obulamu bukyankalanye. Era Professor Waldria bwe yasooka okukolako examination eyasooka n'agamba nti no abakugu tujja bafuna mwagakaana e Nairobi n'ebyuma ebisobola okukola ekyo. Amangu ddala enkola enteekateeka zaakolebwa nga omuzimanya akaseera si kangu kaseera ka COVID. Weetaaga COVID certificate ey'amangu ate wano mu Uganda etwala essaawa entono nnyo 2 2 days okufuna certificate naye ng'ate obulamu bweyongera ate nga tusobola kulinnya nnyonyi nga tolina certificate n'ebirala by'oyina okuyitamu amakubo kuba ogenda ku treatment
mudwaliro ebweru processes zo ino kuyitamu nja kubebaza timu zakolera wamu zonna mulago kubaga ebakola enteekateeka zonna ebantwala e Nairobi. Aga Khan batandikira okukola omulimu nja kubeera mu bufunze sijja kubiyitamu byonna nga bwemmanyi ne bakola examinations zaabwe naye ate era nga bwe mbagambye nti ba pulmonologist batono batugamba nti waliwo ttiimu ate endala Mukama Katonda bwabeera omulungi ate raba bwe banteeka mu ngalo endala banga nti Aga Khan egenda kukolagana ne ba pulmonologist abali mu Nairobi Hospital era awo bankwasiza Professor Godfrey Rule yakakolera mu Nairobi emyaka egiwera 40 mukugu gwe basinga okwesiga wali mu ddwaliro e Nairobi eddwaliro ekkulu eryo nga buli manyi dene nnyonnyonnyo lyazimbibwa mu 1954 nga lye balizimba nga lyali ly'abazungu bokka eryeryo e Nairobi Hospital naye omukugu be basinga okwesiga ye Professor Rule Godfrey mu Uganda era nga aliyo ne Dr. Musoke naye munna Uganda waliyo Dr. Byachika Kagoda naye munna Uganda olwo ne bakwataganako ne Dr. Wanjugu Muhindi oyo naye pulmonologist munna Kenya ne bakola examination zizonna obudde bwonna ne babumpa ne babeera ku bulamu bwange okulaba nga babutaasa era omulimu ne bagukola treatment eyetaagisa yonna ne bagikola naye we bakizuula ebintu bibiri nga bamaze test zonna waliwo gye bayise bronchospasm kwe bagambye nti ebinywa byamawugwe nga biba binafuye spasm okuba nga byekaakakaaka then inecho kubiri vascular pulmonary dysfunction nti emisuwa nga bagisanze egireeta omusaayi mu mawugwe nga najo ginafuye era nga waliwo threat oba okutya okwokuleeta blood clot oba pulmonary clot ejja mawugwe awo ebiddirira mwenna mubitegeera songa ekyo kye balina okusooka okwarestinga obutabaawo sijja genda nnyo mu treatment gye bakoze naye first treatment gye balina okukola ebanga tulina okuteeka ku blood thinners ebintu bibiri blood thinners okudayirutinga omusaayi gube gwa luzzi guleme kulotinga n'okunteeka ku byuma ebinyamba okussa muko kubanga bukyajja then oluvannyuma ne bampa eddagala pitirivu track number babadde bakyasobola okunkuumirayo ne banibanga nti nedda eddagala etukuwadde osobola okubeera ng'oli ng'ojjanjabirwa ewaka n'ebindi ku exercise ne bampa ba therapists abantadde kulanga exercise amawugwa okuddamu okukola nga bwe gateekeddwa okukola then n'okubeera ku inhalers ng'ez'abaasima abalwadde baasima ze babeerako ez'enjawulo ezo so okuddamu okuzimba amawugwe mu nsonyiwo bino byonna bigenda mu detail okwanjala obulamu bwange nga bwe bufaanana naye olw'okubanga nti bannange obulamu bwange bubalumidde wamu nammwe fenna nga njagadde obbawaako ekifaananyi ekyo nga nfunza nti wendi kati
at least ba doctor bangambye nti wedatu kide ku point nganti oli out of danger ne mpuliranga obulamu bwange buvudde magombe. Nayongedde kuyisibwa bubi nga mpulidde okufa kwa mukadde wange Sheemu Zaatabatte. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Amawulire ago gansanzeeyo ne mpulira nga nzenna ensi sikyagitegeera kubanga tubadde ffembi lutwalira wamu. Abasawo bano saali boogedde naye weesanga naawe nky'oyinza okufuna embeera simanyi yadde nja kwogera wawo nga mmaliriza. Naye Professor Lule mwebazaamu akensuso nti ye ng'oggyeeko okumawugwe ate ebyolubuto balina terminology gye bakola yasinga okutegeera ekikwatagana n'endwadde ze bayita ez'obutwa. Namugamba nti Doctor, simanyi kinnuma n'ebirala tujja bikomyawo. Professor Lule ayina omulimu bwe yankoze okunkakasa nti awo oli safe ne ttiimu ye mwebaza mwebaliza ddala. Njagala okumaliriza nga isu eri emu enkulu genda mu byempisaemu kubanga buli experience gy'oyiseemu ekuyigiriza. Bino byonna byempisaemu nakubiriza mu akafaananyi ne ngamba nti munnayuganda owa bulijjo kubanga obulwadde bwo tebumanya nnyumba mbi tebumanya na busobozi bw'olina.